Museveni is going to dissolve the committee kyekubala motoka bazisesemye kubanga bano ababbi bakiyita enzige these monkeys and what you don't know bajja ne babazanyira ku bwongo bano abasajja nze nzekka nze mbasobola mugenda muwulira ng'alaajana let us contribute money we give his wife 2 billion we give him 5 billion because the money is inciting the people to kill us. The money is loved by the president. They have a special channel in which they communicate. Let us raise money, give this money 5 billion. Temuzi wa muntu mulalo yumuvuka ababira bwerere ne luyindi ya mubba nani. Waliwo gebaziwa. Tewali asobola kuwogera nange. When I have an issue. Taliyo. Over matter. Tasobola taliyo mukube nyondo. Well, you see this man, I've never seen a man who keeps anger for 7 years. Yes. Kati 5 billion bazirete. Bazikuwe. Bazikunganyiza. Tebatawana ziteeka mula. President wabalagidde bazeyo 5 billion ze babba nezange bazimbe. Kakati nze nkubuulira nti abasajja abo tebaategeera coronavirus. From the beginning tebamumanyi. Bo balowooza nti okubba kujja kuba kwa lubeerera. Tebayawula coronavirus na nzige. Enzige don't kill people at that magnitude. Enzige can lead ku njala later. Yes. Refugees are not Ugandans. Abo babba. Gindi kine ekyegindi buduuda ojja kubba because you can easily silence local leaders. This is a different issue. Museveni decided to do what other leaders failed to do. And that's why mbagamba nti abalowooza nti tujja kuddayo kisibo mukibala mubalira bwereere. Era bo okumanya abasajja abo bannange bazibu. Kati bali mu meeting babala post coronavirus period. We shall have so many poor people. Post-COVID. Post-COVID. We shall have so many people. Obuwunga tububye. Bagay Museveni agenda kubala n'amaanyi mangi nnyo. We must destroy parliament. Naffe. Nedda. Omwana n'azimba ennyumba n'azimba ewoteri ewaabwe efaanana Serene yajja ng'awunya olubumu. Sente muzireete. Ayinza okuba akola. Kano akasajja kajja ewa Pike nga nandaweyanjulifu. Bring the money back. Abakatoliki batugamba okuzaayo ebibbe eri bannannyini byo. If you have realized that we shall have a chaotic situation, then return the money. Help Museveni to return the money. But we are creating trouble for him. Kakati ono si coronavirus. Koze mulimu kisiibo naye era nja kiwumbawumba si kibi nnyo. Omukazi ow'ewaka yali agala house boy. Shamba boy. Nate ennaku zitubayita domestic assistant. Kakati ng'omusajja yatwala abaana. Olumala okutwala abaana ono house boy ne yeefumba obuliri. Musajja atutta abaana omukazi asigaddewo yekka mu buliri. Kasala baddadi ng'afulumye ye n'ayingira obuliri. Kakati olumu omukazi agenda omusajja alwala. Musajja bw'alwala ng'agamba mukazi we nti ndi mulwadde sisobola kutwala baana. Abaana gwe bavuga okole ki? Obatwale. Ng'omukazi avuga baana. Ate houseboy teyamubuulira nti abaana kati nze mbatutte mu buliri siriimu. Houseboy nga tajja mu kisenge yamala n'akajjuza. N'akajjuza n'alyoka yeefumba obuliri. Atiga amuyita oli munne. Omusajja n'amugamba nti gwa nontiga ki? Ambadde nga nti buliri mulimu mami. Kakati na bano enzige is different. Enzige have not killed many people. Enzige can kill after effect, after eating. Nti kasava ani refugee mububbira sente mu prime minister's office ewakise kati was a recovery program kati obwongo bwabwe obutono nze neewunyiza abaana abo. How can you tarnish the company belonging to your sister-in-law? And this boy was told to apologize to all of these people he has injured. Musajja akabuuza, will you remain with this status? Kalina gye kagenza okwetonda ne kagamba mbubaasidde naye akasajja gwe nkufunzizza kabafunza ki?
mwina mbafunziza bwetwa mutegeredde mu famire atuswaza yatandika ddi kumala kunsongamu olugalo yamala okunsongamu olugalo gyogwe tonna mukubye ndi mwambuddemu empale njitadde wali kakati these people bagezi baakola obukiiko buli bubiri tobutegeera. The Katongole committee collects donated items and the money. Where does the money go? To Mukakanizi. Where do the items go? To Echiru. These are just anti kyenkubulira Echiru balinawo akakiiko kaabwe akaliriifu mu disaster preparedness in Prime Minister's office baategeera nti bali discredited. How do we beat Mirundi who says that we are discredited? Create another committee. Naye nga okulutu adaabolinga eno gyali n'eno gyali. Kakati kyova olaba singa saaba kubye singa bubiri, but you don't see the discredited one. Nti Kamunye yeekwese gikwata. These are very shrewd people. A person who can tarnish the products of a company belonging to your sister-in-law. What type of brains do you carry? Ubukiiko obuli obuli mu Prime Minister's office obunganya relief items byetuwaayo biri in self custody. Anti kakati kana akakiiko ke kali bakadde kafuna and dispatch kubanga boba bala mu 7 tebalina mmere kambabuulire bwe babagamba okugula emmere tebaagigula bonga bamanyi nti ennaku 14 twetooloole mu 7 abongeramu 21 n'ayongerayo endala 14 ekirwadduka tiriyo tebagigula. Natuludde Minisita wa Kampala alina ekintu kyange kyeyangobera ne kiyitamu ng'akyali mulandi amanyi nti nzijukira nnyo waliwo ne gwe ŋŋambye olwaleero nti nali mukubye naye yampaako $10 nga maama wange mulwadde kamusonyiira awo naye genda omugambe nti naye ali mu mbeera mbi ali mu bagenda ye ali mu layini ya hangamaani. Anti bakugambye Museveni, His Excellency is in a very angry mood. He is going to dissolve the whole committee. Echeru is going to prison. Better disengage from Echeru. Kati ono ali ne president amuketta abuulira banne. That's why the mafias do. Nti Echeru ojja musanga nga mwavu. Kampuni zonna ezisappulayinga obuwunga sizize. Bwe bakulumba gweyavuwala bakuteeka mu fiya kyobula nalinja kuttako omwe kinnuma sakubako ku baana abo omwana obaona omukono ne mukuba omutwe ng'entaama amannyo ne gayiika kinnuma nnyo nakakuba tivi zange 3 nga nabyeko tumwebaze ba genda okulaba nga ate si tumwebaze njasiza njasi. They killed my political career. Kakati abaana abo bagezi nnyo tebategeera mafiya Museveni tagitegeera nti kakati bakwata ono agamba okumpaabira mu kkooti muleka mpaabire naye bamwogerako Mandela tuku the money to Mengo najja ku board nakuba aponye okuba aponye omumanyi. What type of businessman is this? Aponye yani tamumanyi. People want to know. Nabano ne baga nti katulye ssente makubuya n'obukooti bw'embu makubuya ayagala okubeera ku board ku tiimu. Museveni amulaba ayagala bwakatikkiro Mayiga yasese Mayiga yasese mpulya Mayiga nga ayogera munna nze birabira ku TV tebambuulirako wawonye ewaffe waliwo omusajja byaba makubuya n'obukooti bw'obukunukidde aze emigundi Mandela. If I was Mandela, if I Mandela, what I would have done is that deal is dead. Mandela will go to pay. Mandela is okuwapuwaliza ddala. Ayinza okuba business banne should withdraw from the Prime Minister's deal. You supplier. You say now that the deal is surrounded by controversies. I'm withdrawing it to protect the brand of my companies. Need to be know public relations. A public manager must be close to management so that his counsel and advice is respected. Never not the anti-advisor. Advisor at the Kalugire is a handler. He's not an advisor. He's a handler. A handler tells you a strategy gym. A handler tells you Chinotechukola, and when you respect him, Museveni respects Kalugire.
ono no ye mujoza ate ajoga batamumanyi ajogenga nze ngena mukuba omutwe amanyo nga yiwe ku ttaka kakati the whole thing is messed up by mafia n'ababbi tebategeera kye babba kyova olaba the first casualty was Uganda Revenue Authority boss yali tategeera nti ekisaawe kiggalwa era abalina endowooza ng'eyakoolo bonna be bavuddeko amawanga okwonooneka nti mu Italy akawuka kava mu Northern Party wali amakolero konte nga tasobola kuggalayo wewali economy yadda mukaziniramu mazina pizza n'avaawa. You see there are two factors. A virus, once you are chasing a virus, gwenga gwaji chasing etta nnyo. Museveni contained the virus. Kubanga Museveni is not a populist leader, Museveni muyekera, Museveni is a nabaga nti muyekera turns what would be a dangerous situation into an advantage. Museveni is a risky taker of economy timumbuli of the economy is to protect the people. What do we get by allowing people to be infected? Mwabatalina na bitanda. Singa tufuna olukumi mu luteekawo nga n'eddwaliro ly'egundi mwalibba ery'okumukaaga. Where do you put it? Anti nkugambye trucks Idi Amini Dada VCDSOMC conqueror of the British Empire Muzanganda Salongo ye yali akimanyi in his idiotism yamanya nti amawanga tegasobola kubeera kaseera nga gaagalana. You can be separated by natural disasters, you can be separated. That's why America is concerned in the Prime Minister of Japan. America is always concerned with the president of South Korea. Ina yaba jase mitwale ina yaba jase mitwale itano. Mu Europe, Germany ina yemitwale 35 egenze gajjayo. Kakati muyizo okufuna Prime Minister aliradde ko n'agamba amagye ga America kaveeyo. Ensika Iraq bwe bagiwangula America Saudi Arabia yafuuka useless. Nga eri strategic. Anti kati America bayimiridde ku bimeeri byabwe. Once you chase us from your territory to international waters, and do you know the cost of maintaining ebimeeri ebyo? Kakati fe abasoma ebyo tubimanyi. We know. Nti Museveni yabala n'agamba, what if I protect a cancerous leg? It will spread to the whole of body. Oh. Hey, economy mujiggale. Kakati ekyamu nabagumuga nti ekyemmere ali yekka. President yeetaaga mbabazi, yeetaaga w'abalala. Which is America trying to do? Bano kibatategeera. Nti yes, America is helping Museveni as I did, but using a crude method. Why crude? Hey, nti why don't you have an opportunity of seeing him nedda oluba okufuluma nga ababbi bajja bamukonvinsinga. Yogerere ebweru. Ababbi bamulina bamuli ku lusegere nti man tells these mafias, be very careful about Museveni. Museveni listens to what Mirundi says. What Mirundi does is officially funded. Omusajja yabulya banna ababbi. In fact koyogedda. Kakati Wamiria lwaki ayogera n'ababbi mu meeting omuli ababbi abagenda mukonvinsinga. Buto bangu mu Museveni ali mu addressinga gwanga. Eribuuzo ba minister bamubuuza. Ayina akazu. Yes. Ayina ababbi bali kumpi naye. Although he tries kati abategedde nti Museveni could if Aponye was far from Museveni yalige nti bamusibe Aponye because and that is what people nawandisa akatabo kange why Museveni can't understand mafia a focus on side director. Museveni tategeera ba mafia n'omwenzi bafaanagana. A mafia does things that are not beyond human imagination. How can a brother-in-law undermine the company? Undermine. No. How do you expect mubanga lino okubba ngira sente zaliyambi abantu nekayingira mu bank of Uganda nekazitikka nekaswale wako ne bazigabana abantu babiri? It is beyond. Nabaga nti mafia baddiranga ekutiya yegundi yenzige ne bagireeta embaale ne bagiteeka mu butaasa zigenda wala disi kufuna bipapula bizitambuza emukono baziraba sendonge Masaka yaziraba emityana baziraba to expand operations.
Can Museveni understand this? Never got to Museveni ali mu works up to today. Ali mu ministry ya works. Came to me running in the morning. Why? Why are you coming to me? Sebo go yamba abantu. Nti chechi kulese. Ebbaluwa yino byandala ngobye. Minister wa works. Ne nkubira byandala omusajja okubiwa nti nange wali wandagidde sijja muogera. Yamumbule. Nembuzo omusajja bagobedde ki? Baleese bbaasi ezitasiba mu Uganda zitta abantu ŋŋaanyi. Ababbaasi ne beediima nga babawadde ssente tusaka the man. Ekino bw'ona okifuna wa you cannot. Museveni tasobola bikkiriza. Birifa beyond abaana bano bye bakola birifa beyond human imagination. Olina kungambe kandi singa aponye tali kumpi na mwa Museveni. Singa ali mu comment. Yes. Bulira kano. Abantu bo badimandi kubijanjala project yabo yandibadde yasoko babiteekamu Mandela ajje ku bakola elimination as they usually do. They use malice. Elimination? Mandela uses 100 million as fruit nazo makulu ya zena ze wa kabaka kuba Mandela makulu ya hero ya wa Mandela uses bamugamba bano bakabushenga bani ye modole yo kabushenga akanuka amwenda gomuko ba mutani wa kajiji baina malisi jota labanga po and this is how they have been doing things ebijanjalo byaponye byali birungi babiteekamu enfuufu. Let me tell you, is it the time for any person to you have got the opportunity to market your items? Lwaki olowooza ezo company zigaba emmotoka sipeyo naamugulawo? You go back to them too. Manufacturers basobola okukola emmotoka ne bazibawo to test it because this is a new product. Kakati, how do you say that a person with what are the repercussions? Chikutegeeza nti products zaaponye zonna zaatunda ebweru ne mu UN nawa kati ziri questionable. Exactly. Asobola bikola, asobola kikola. Two, if the people in Aponyezi factory across the president who wanted to solve a big problem nti abantu botabawo mmere beediima, can they do it? Can they do what you are saying? These people wanted to get money. How could you do this? Niwekobana ne Mandela. Muno ne company. I'm sorry, sir. I had the court by riffs we are after me. Nzeba n'abasajja okuva ba minister. Lwe baateekawo network ettira abantu mu malwaliro babakule mbu bagende wa president bamugamba. But Mirundi is portraying us as killers, as murderers. We are not murderers. We are not killers. Why should a person who is dying die with a useful organ that can be mbubaba determining? Mwalimu Professor Mulamba gabaina network amalwadde gonna nga bus zikola accident deliberate mu Eastern Uganda abantu babajjeyo babatwala e Lugazi eddwaliro ly'e Lugazi nga mulimu dokita muli what center gundi ekitovu center nga balina network headed by a professor. Before the professor died a miserable life, he came and confessed. Yagam Mutia, I fear the man, but these people, I'm going to die. I'm about to die. My days are numbered. Let me go and confess. You see, we have no sympathy for that professor. Even the way he died, he betrayed us. He went and he confessed to Mirundi. Bagende wa president bayogera baga nti muhozi yafuma bufulu bali bayingira nafuma sale yabagoba bugoye bali so buchaji nawe obugula emitima obugulaji ndibalesa ka Pakistan kali mu motoka ya minister be bakakuma nembuza nti what's the difference between a Chinese corpus, a Pakistani corpus from Uganda? Why should somebody come to get organs from dead Ugandans when there are dead people in Pakistan and they are all human beings? When there are dead people in China? No. Ebya Uganda babibajjangamu nga bawulira. Katugende kubuza mu kati abo bantu ki? What type of people are you? Bana Uganda balabe kulyanyi mwa Museveni yagenda okukwatisa abantu bana abazenyidde. No muwulire. Ogenda kumuwulira oyo omwana nga alaajana. Nti president yampadde lwakubiri ssente okuzizaayo. Bwe sizizaayo bannanga nsibye. I've never seen Museveni in a tough mood. Ogenda kakuba. Ekyokulya abaana bano mbakubemba malayo. Airtel TV, entertainment on the go. Oh, Lorenzo, how good, Angie? What's going on? Hello, Joy. No, Ramesh, you broke my heart.
A lot happening in the palm of your hands. Get the best in Yugawood, Nollywood, Bollywood, Hollywood, cartoons, music, sports, and more. Airtel TV, a world of entertainment on your phone. No subscription fees. Download the app for free now from Google Play and App Store. Terms and conditions apply. Airtel, the smartphone network. Tuzina nkuba mpya oyagala kumanya bifuusi okufuna amawulire agataliimu kyekubiira nga tegaliimu kakica yadde agasengeteddwa abakugu. Tulina ne tekinologiya ayanguya emirimu anti tujjaawo wooli naawe n'oteesa butereevu ku mawulire ag'ensonga. Kati nno ky'oba olina okukola kwe kulaba amasengejje butereevu ku NBS Television kwokka buli lunaku ku ssaawa emu ey'ekiro. Bye, Mama. Bye, Rosie. Oh, you know, ye mwana wange omwagalwa Rose. Ye wamu n'abaana abalala bangi mu ggwanga bamativu tibajja kusoma bulungi. Omwami wange Moses teyeeraliikirira kubanga ebirime abitunda bulungi mu butale obw'enjawulo obuzimbiddwa. Bwe nali olubuto newankubadde ng'embuto zange ziba nzibu okuntwala mu ddwaliro emulago twasenyenga bulungi ku nguudo ennungi n'entwalibwa mu ddwaliro ly'abakyala eririna abakugu n'ensonga z'okuzaala. Ate n'omwana wange omuwere yalika bulungi mu nnaku ze ezasooka olw'ebyobulamu ebirungi. Ekirungi n'amasannyalaze gabunye ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bino byonna bisobose olw'okubeera ggwe. Twegatiko era mutukolere eggwanga lyaffe funa ttiimu y'okubwerere ng'okyalira omutimbagano gwa www.ura.go.ug. Weebale kusasula misolo. Uganda Revenue Authority, developing Uganda together. Obenga tosobola kutuuka ku mikwano gyo kazibe enganda zo mu kalantiini eno leka bategeere nti obaagala era ofaayo. Kozesa MTN Mobile Money okusindika ssente kuba yesindika ate nga nnyonjo. Nyiga *655*hashi ogoberera endagiriro osindike ssente. Tukwasize wamu okulwanyisa ekirwadde kya korona. Everywhere you go, MTN. MTN ekolera wansi w'amateeka ga Uganda Communications Commission. Gwenanye tulina kyamaanyi kyetusobola okukola okuziyiza ensaasaana ya coronavirus. Ekisooka weewale okwekwata ku mumwa, ennyindo n'amaaso n'engalo enkyafu. Buli kadde naaba n'amazzi amayonjo ne sabbuuni oba eddagala eritta obuwuka. Ekyokubiri weewale okukwata ku bintu ebikwatwako abantu abangi. Ekyokusatu ennyindo n'emimwa gyo gibikkeko bulungi ne tishu ng'okolola oba oyasimula. Oluvannyuma tishu giteeka awasaanidde. Obubaka buno okutuusiddwako Uganda Limited, abakozi ba White Star Magic Detergent Powder ne Magic. Mukaweefube w'okulwanyisa akawuka ka coronavirus okubirizibwa obuteekwata mu bifo bya mubiri gwo ng'ennyindo, obuteekwata mu kamwa n'amaaso, ebbanga ly'omala nga tonnanaaba mu ngalo na sabbuuni oba ne sanitayiza kiri gy'oli okukola ekintu eky'omuwuli eri abaagalwa abo n'abantu abalala abasigadde. Mu kaseera w'owulirira olusujjasujja, ssenyiga, okutyoka okw'amaanyi, osabibwa okubeera ekitongole ky'ebyobulamu okufuna obuyambi ku nnamba etali yakusasulira 0800-233-337. Obubaka buno bukutuusiddwako banno aba Cool Beverages abakolera ekyokunywa kya Pepsi, abatongole mu kuvugirira UEFA Champions League. Pepsi, for the love of it. N'entwe yako n'entwe. Owange gyebaliko okuteeka ku ssente oneruka motokayo olinya lifuti oba okuteeka ku mapesa Mugano gwa ssente. olinako okuteeka 5 billion. You were talking about 10 billion ez'abaka parliament ebikumi ebitaano. Ono babiri batwala 5 billion. Naziseka mu mmotoka. N'avuga n'agenda n'entwe ye. abaana busobola okweka
kikiza publicity zava bazibba bagamba nti bakozesa kampuni ya mbonye aponye omusajja Museveni yeebuuza nti waba obwo yajja atya mu famire ya noyonoona kampuni oyo omwana si muntu yetegagula nnyo tumukube abantu bamutegeere obujozi bwe bwonna bumuggwemu ateyo omuntu mu ensi yamukyawadda bamukube bamulabyeko bamukube omutwe ogwo bagwase. Get the best in Yugowood, Nollywood, Bollywood, Hollywood, cartoons, music, sports, and more. Airtel TV, a world of entertainment on your phone. No subscription fees. Download the app for free now from Google Play and App Store. Okay. Tukomye mwe bali nnyo batuliza tuli ku Pal FM 16 kutuusawa ennya tuli live ku ezo 16 FM Uganda. Ampulizo sobola okutuula banga bw'otuuliriza. Naawe waliyo obudde kitandiko sharing Hussein Nkulabi sharing amukulu your friends to watch tutambulire wamu ku mukutu ogwa Pal FM Uganda gyoba onoonya Facebook page eyo tusobole okubanga tu message eno etuuka eri eggwanga lyonna ate omwoyo gwa ggwanga ekyo kiri ndiine mwami Tamale kakati mbakumidde omuliro kati ngenda balaga flames. The issue is the mafia. What you are seeing in other departments, these are spillover, these are flames of fire. The mafia. Era mu katabo kange kano nabagambye nti why Museveni can't understand the mafia. In my earlier submission, I stated that and captured all strong institutions in the country. Why? Unlike past religious leaders who were more interested in holistic missions, the current crop of religious leaders is money-oriented. Some of them are involved in criminal activities like land evictions. This is how they have forged a strong bond with the mafia gang. The gang is very close to the president, and religious leaders out-compete each other in stealing money from the president. It also created a strong bond between the two. The mafia gang can easily facilitate the religious leaders access the president and finish him. This is so because in that attempt to access Museveni, the mafia gang needed the backing and support of religious leaders. Chobola teri dini yayogera kujjako abasiraamu. Religious leaders who are expected to protect the public interest, just like past leaders, have joined the mafia gang. In the case of Mengo, the administration center of Uganda Kingdom, it is worse. The mafia did not capture the institution, but took total control of the running of the kingdom. They use mafia-dominated newspapers like Bukedde, Vision, and Ready Paper. In fact, unlike other Ugandans who depend on their times of trouble, the Sultan does not offer, in inverted commas, over a single word. The Sultan prefers sacrificing Baganda to condemning, because those Baganda are undermined by Robert Kabushenga, who is a strong partner of both the Kabaka and the Sultan. This explains the high toll of Baganda politicians in government, because the mafia gang knows that the Sultan cannot utter a single word when Muganda is ejected from a lucrative job. The Anglican Church is in the same boat, like the Catholics. They are also in a close marriage with the mafia gang. From the attack or partnership, a company was formed on the lines of Buganda Land Board. Whenever Buganda Land Board, Anglican Church naye yina Buganda Land Board egoba abakristo. Waliwo bishop bamufubutula mu church ate tenengenda nembogereramu wona emawuko nalisema nti owegandula adduka egandula ddooza gazi nnyo okusinga ekkanzu kuba fe owekkanzu tadduka naye omusajja yadduka mu church bishop matovu tayinza kulinnyayo bayitayo Galatiya Yesu ne bwamuyita talinnyayo. They participated in evicting people. God cover oyo omwana okuva lwe yabba ssente ne banne. Have you seen it in any newspaper? He was taken to side headquarters and grilled on Thursday.
He was supposed to go back on Friday. He didn't. He had a meeting with his thieves. Other people are languishing in prison. You are talking about Parliament taking 10 billion. 2 people have stolen 5 billion. Did you do mathematics? Did you do mathematics? Who is more damaging? What public job do these 2 pharaohs do to Ugandans to take away 5 billion? 10 billion is actually what Banoba to take 5 billion. Babiri. Muleka kutwepangirako basajja bavubukamu. Ne nkugamba nti when banks are deliberate nti mu Uganda mwewuunyamu ki when banks are deliberate closed by corrupt officials in the Bank of Uganda, the company bakola emengo ki company ki mafia dominated company ekirimu abakabushenga bani bonna group mweri. When banks are deliberately closed by corrupt officials in the Bank of Uganda, this company grabs the assets and sells them. An alarming story concerning Itefe Bank, expecting peasants were made to believe that it was a bank for the kingdom and headed by the Kabaka. In order to hoodwink the Baganda, the Kabaka became chairman of the board of its directors. It was further argued that the establishment of Itefe Bank was one of the big steps to restore Buganda's kingdom. Edde ku ntikko Tefe eriruddawo bagisokola abo abaana b'emmengo so mafia Museveni tasobola kutegeera mafia eno. Mafia tesobola kutegeereka nga bwe nabagambye ti ne Bank of Uganda yasula banka zonna nga Museveni alaba. Omukazi bw'atuula ku ssimu bw'ati ate yonna gye bali. Did you see walabako Parliament pronouncing itself on the future of these closed banks? What was the purpose of the committee? Bakola investigation. Naye bakizuula ki? What did the Parliament decide on those deliberate failed banks? Government would take a responsibility because this Buguru woman was conducting herself. Bache bakola mu banka bamujja ku board ne mugatali dayo kufuna mulimu nga banka zabano tutobokaga abututte mu mirundi inciting people to kill us. Why do you do these things? Why do you have sex during the day when your children are watching? Wait, mirundi is not forcing you to do it. Once you play sex during the day when your children are watching, they will now understand that the mother did not buy them from the market. That daddy and mommy are manufacturing a new baby. Since did I accompany this kafuru to Bank of Uganda to get the money? Kakati bana abaana bwe bamala okubba bafuna ejjirikiti kwe basuula embwa. Bwe bamaze okubba ne beesanga mu sikando ya ponye ne beesanga mu 5 billion ze babbye baggulu b'amawulire ababbi bano gurupu y'emu. First of all, the story is nowhere that this couple stole 5 billion and he was interrogated by side. Tewali story efulumye. Interrogation yaliwo. Hey, card meeting. Yes, I was taken there. The gentleman, mu bye kwogera byonna mu gentleman now, I'm not a mad man. But Museveni is right to love that man. The man has worked for him. Mirundi can defend something before he can forward the president. He can tell something when the president is just talking about it. The man started Museveni. That gentleman. Kati gentleman. Kuba ali cornered. Kakati bano okiraba abantu obwesige mu government nanti kati nze kyenkola mbalaga Museveni nti tajja kuvayo kuboogera naye bano bakuga nti machine what Mirundi is doing is officially funded. Anti kyenkubuulira nti mmwe baamagezi ge bakola nti mmwe temubate kamunye bwe mala okulya akakoko ng'ekomawo ku mutuba sikojja omanyi kamunye kojja wa nkoko kati kabushenga nekkulubya bo olupapula lwabwe olaba naleberedi pepa ng'evuma hamu nti a failure in Makerere Peter Mwesige criticizes journalists not accept. He can use you in his what? Aina bwe yakiyise nti munyazinyazi. Mwesigwa, you were failure. You failed in Red Paper, you failed in Monitor, you failed in Crusader, you failed, you were the founding father of Niju is dysfunction. Therefore, save us from where abanyankole balina olugero olungi bagamba nti
gwira weyogerangako weebwananga akumanyi taliiwo. I know all of these failures. One can excel mu academia. Why? You concentrate on the books, you do what? That's why Museveni atalina degree avuluga aba PhD. Kubanga uyinza okubanga emakeri wasigalayo nga tolina byakukola. Kakati mbabuulira nti bano ekiri mu parliament, let us start with the parliament. Ekiri mu parliament nkugambye Mukyala Kadaga awakanyiza ddala Attorney General. Kadaga is sarcastic. Yavumye omulamuzi n'amumalayo. Omanyi bamafiya obuzibu bwe balina buli bwe buti nti bamafiya zigerekoka ompitira ekibagondi ekigondi kakati mbabuulira nti because the mafias are close to the president, because the mafias are close to the president, they pick weak judges who don't balowooza nti Museveni yabalagidde. Bakuba mu mawulire Museveni calls money parliamentary gundi illegal kozi kyabwe. Bayinza okubba ssente ne bakugamba nti Museveni agenda okubwa minister ne bakikuba mu red paper. People are going to get ministers kozi be bafere be bamu. Network eryeji. Kakati bano akakawala mukandekere kave mu kisiba akavumye gundi Kadaga. I'm writing a book. Waliwo n'akalala kaabukedde kali bwe kati abasajja bakayita basajja kubula. Olaba weesabise mu bikootikooti naawe uvuma Kadaga. Weesabise mu bukootikoti obugulu bukalinga gundi. Kadaga ali ku musalaba. Yes, andi kankubulisa ali ku musalaba. You don't know what the parliament means. One, did you see these parliamentarians demanding money mu gundi Ebola? No. Did you see these parliamentarians demanding money before Mukakanizi, Bahati, and Kasaija took their supplementary budget? What is contained in the supplementary budget? I'm going to produce it to embarrass these people. Where everybody knows you cannot travel anywhere. How can you include external travels? Are they abasajja bano ddala basoma nti balina masters nti bakasajja basoma bamuhanazi basoma ayitabutu bayitanga mu bibiina oba somebody is forcing them gye bujja nga bali mu bukiiko buno bajja babuuzanga is it not strange nga bwali badduka dda nga bamaze okudduka ku ekyeru tebajja kubeerawo because tebalabika bo tobalaba. Kakati let me tell you, one, parliament was incited by three things. One, as a political scientist, in all of these programs, Museveni did not include parliament in his activities. These are politicians. But who are their potential rivals? District officers, councillors ku district be babavuganya. Kasolo was a councillor. Mutano wa Kasolo was a councillor. Hiraka ku district. Kakati gwe bano nabo babala nti fotu jemu naye ba rivals baffe be batudde ku bukiiko bwa district task force bwe mba siri mubbi. This is when a leader, people will remember you. Chobola bano babbi tebatikiira nti babba n'akatunda k'omwana otafire mbadde njagala okulaba ku message wana gwe nkebera ku message yange kuno otafire yampeereza ekigambo nanga nti mu Lunyankole bano tetubayita basuma waliwo ekigambo ekisingako awo nti simanyi ndira ki nti kwega omuntu oyo bw'otamujja ku mmere ayabika olubuto aba takyalya buli. Kakati kyogamba nti Museveni initially abakaba parliament yabajjamu kati obaliwo kakati ne basirika Kadaga is a smart woman, is well hardened era ngenda kikusomera wano kakati ye teyajjawo olukiiko ng'alumanyi kubanga abantu bano b'olwa nabo bategeera nti bajja kutuuka mu situation babalya nnyo mu short term strategies. Kadaga nankabirwa nono omuvubuka oyo ajogenye yanebambamu bati bagalanga Kadaga era waliwo wayogerera nti gundi tayagala Kadaga ti naye ate Moses munafu tamusobola speaking. Kakati Kadaga abalabe babamanyi ye teyajjawo parliament nagande bwe natuula ekikumi
in future don't make an excuse that we did this because parliament was in recess. Abamanyi kataka abamanyi is what hardened parliament yagirekawo. Kakati Katonda ayamba ababaka ba parliament bali basabye na milioni 10 wangamba Katonda twala supplementary ey'obubbi erimu obubbi obwereere etali reflecting a situation. Kati oyo omulamuzi naye mwaso abaana bassa abantu oyo omulamuzi yafudde. You cannot put an injunction on Bank of Uganda. Tekikirizibwa mu mateeka. 2, Parliament does not operate an account. Kati olagirani? Olagirani mulamuzi gwe olagirani? Olagirani omulamuzi bamulimbye nti Museveni yakirimu kasi tolaba oyo omujoze nnyo n'olaba omujoze nnyo oyo ye parade himself like Museveni. Ekyewuunyisa order yagenza okujja anti bano omulamuzi yalowooza nti Kaluhanga anoonya mazima. Kaluhanga is part of the mafia gang that wanted to divert buntu bwabwe bwonna kana kawala kani babukutte bukube kadaga. Kaluhanga yasitukirawo Nodda. I'm telling you Kaluhanga anti let me tell you a minorities report does parliament. How many people have written a minority report? In fact, when you write if you want to kill something in the parliament, give it to a session committee. Give it to Majitabatia. A session. Once the session goes, ekintu kiba kifudde. Bamafia tubamanyi bwe bakola. A permanent committee ebaawo kijja genda ne mu session endala. 2, ugundi Kaluhanga. Yes, it is not mandatory to discuss yowachi. Nga bakuwa should this be part of the bill? Yes. Doesn't say no? Yes. You get the time. Mafia and Kubye Kaluhanga is part of the mafia gang. Yes. Yes. Let me tell you, what reasons have they taken to court? There is no sensible judge who can put an injunction on Bank of Uganda. There is no sensible judge who can put an injunction on Parliament. Parliament does not pay money. Parliament gets its money from national covers. Who keeps the national covers? Bank of Uganda. Kati ngoli mulamuzichi bakuleetedde okuzannyira ku bwongo. 2, sente bwe bazikuwa noga nti wazitwala mu bukyamu tukitatya. Gani something. It can take a year to force you to return the money. It does not apply. Okuziza. Nti omulamuzi alagidde azize mpozi azannya buzanyi. That's why they have demystified all these institutions. This case has y'omulamuzi bamulimba nti Museveni yakirimu. Ono bw'omulaba ono ajooga ennyo olowooza nti Museveni yali nze ne basitadingadde. Omulamuzi okutegeera nti Museveni yakirimu. Kyamukozesa ekyo. Kubanga nkugambye why did they pick that judge? Abalala tebaali kikoze kubanga mmala kubala. A court order is a court order. Kate omulamuzi alagira omwana bamuzze mu lubuto. Obe court order is a court order. But you must implement a court order. Where? Omulamuzi alagira nti ekibanja kya gundi ajasuleyo oba mukazi asuleyo n'omusajja. Balabe bamuttirayo. Ate ababaka bazzizaayo sente. Anti kakati kankubuulire ababaka. Anti nkuli baabawangudde. Oyo omukazi abala nnyo. He's so hardened. Kakati what they have done. Bawiniriza point number 1. Era president namulabye ng'agamba nti odongo otwe lwaki yagoba omulwadde. Odongo otwe his argument was simple. If you have centralized everything in Kampala, lwaki okuleetera bafu otuyita kijja? Have you given money to the local people? Kakati oba ekintu kyonna kiri centralized in the city, obuwunga buli mu city, kakati kale Museveni tumuwambe. Incite people against Museveni nti eno takoze eyo. Katikati kazi strategy. All of the MPs have been adapted to their local task forces. Mutwe. Kadaga abakubye. Kakati gwe. Kati the issue is Kadaga asobola obbaga nti miliyoni za 200 muzibawe. Muziwe task force achievement ambe mutu gifunye. As Museveni was trying to isolate us that MPs should not participate in this when we are also politicians. We are now sitting
on the committees kubanga this is a campaign in itself ekyo bakifunye. 2 ono Karuhanga ono akolaka ne ba mafia abagala okutaninga gundi nti fire oyo omwala singa tabadde musiraamu ajjajjajja n'ekisiibo kakigwe mu bakubire bannange mutuyambe omwala oyo mumundekere yavumye Kadaga mumundekere ono obo bonna basasula bano bana be babasasula bannayuganda balina kibalaba Kadaga ayinza oba yadde ne interest yabadde bita as a politician you cannot kubule nabagamba nti nze kitange yafe emyaka 2 egiyise nali nkyali mwavu nalemesa olumbe wako okulwata Robert nti nsisira nsoki kasita obeera mwavu nze muntu amazzi nga mumugabana byapa namala gaggawala ne balwatu. Yes, Kadaga yabaze. The process was centered on Ministry of Health. They were avoiding Parliament. Kadaga knew we are politicians. Why are we left out? Lwaki mulumbe ng'omuganda baabye olumbe bagamba buli omwana amiriza. Mirundi ageze nenze mbadde muganda wa mirundi. Mbadde tango bya kantu. This is a time when okulamiriza. Every sensible politician would be seen doing something at this time. This is a war. Every war produces its generals. Kakati Kadaga yabakubye nti omulamuzi kati talina judgment. She cannot, and she have died attorney general agamba an order is an order. Let the omulamuzi oyo judge soloze ku account. Let her decide to bring back as rate. Because what you don't know, nachiwandika magazini yange, nti judges are fighting Parliament. Why? Parliament has rejected their demand that it should also go direct to the national offers. Abalamuzi bagamba mbomulamuzi afuna bukadde 15 bwafa bwagenda bwalitalinga bukadde 15 omwezi bwafa emyaka 18 nga family ifuna. Who are you? What about soldiers? Hey, there is a battle between Parliament. Chobola abantu bagenda bapanishinga nti Karuhanga agenda mu balamuzi to creep the powers, to limit the powers of Parliament. Bamugobemu bagenda mugobamu Bobi Wine kuluna akajanja ke kamusudde. How do you, what was the purpose of this money? Bobi Wine akajanja kamusudde. What was the purpose of this money? Bobi Wine we bazanyira wali wamu. Bobi Wine baga nti Museveni yatugana ogaba emmere. Not at all. Ogaba emmere, I can distribute food. Do you think my parents don't have food? My relatives, my friends, what is important is the method. Method, ereta abantu to congregate. Waliwo aba opposition abali smart. Ye akwata owa boda n'avuga n'atwala ewa mirundi kilo za 3 kilo z'omuceere 5. Gutambula. The moment you don't congregate, ekitegeeza sente zabadde zibayamba kujja kutuula kuki sizaki nkalabya akawala kabukedde kano kabasajja kubula kambadde kajaketi bwe kati gwe weeyambula oyawukana n'olusingo lwa gundi gundi ery'emisoto oba oyambadde naye ofaanana bwo. Kadaga because they are paid up by the mafia. Kadaga is a strategist. Bobi Wine abantu bakirabenga kya abaganda bakita kugambye abaganda bakita okuba embwa lumonde embwa kuba lumonde nga gweyagala. I've got 20 million for my people. I throw it back. You are an idiot. You are a fool. No musala gugani mpocha abijja kojobyo mpocha tabijja tobikola ki mpocha talibwa reject mpocha totally. Don't take Museveni's money. Who is nti lukwaga wakanya Museveni nga atokola mu state council sito solite efugibwa Museveni directly nti ndi musajja musiramu naye sijja kufuna uzina kujjamu nga bakubete nti omutwe because you don't know what you are saying. You use short term. Lukwago teyalize mu sito solite Museveni gyakulembera. In fact bali badde bakyusa ne muteeka nti now that the city council is under the direct control of the president, the mayor would belong to a ruling party. Kubanga central government where do you go there to quarrel? Ati nkubulya balonde mu bano kuba you continue toyina kyojja kujjayo nakugamba nonti nga nchwanyi omwe ngo
genda kola fundraising essomero naye abazadde bakwagala nnyo naye ojja osala ewedde naye akoboka ngamba kasisa ng'okyanywa omwenge wabivaako neguvaako kati oli free ja nnyo obulako shahada era kakati nze kuŋŋamba nze kati bano abatamiivu mbamanyi kye bava bakubira mu mabaala balina ebibozibozi mu bbaala bye bawemula tebasobola kuwemula baana baabwe bawemulira mu bbaala bagamba sijja kwebaka nga sinyweddemu era nabaga nti abajja baggaliramu naye nze nabaga nti mubakolere anti era nabaga nti tebajja kufuna bajja kunywa bakeesa ate batamire bawogane abo bemukwata kakati okiraba nti mafiya kakati tunuulira ekyo kitegerezo ekya palamenti ati palamenti nkubuulidde nti Kadaga yabalira ababaka baba palamenti nti we are politicians but Museveni's plan because as he wants to avoid us as parliament akizimbidde ku Health Act ffe palamenti erugijjaawo ne basirika kakati bano baabali awo ng'ababbi baleese gundi n'oyisa bajeti nti 1 billion ya billboards nze mu bantu besirespecting ogwanga I don't respect ogwanga I don't respect ogwanga ne bwampita mu office gendayo ne bwaba ayitawo nga sibya coronavirus simukwata mu ngalo a billboard when people are inside nti you donate a toilet paper to somebody atalidde emmere nti binayiisa yaleeta mobile clinics ezitalina bitwe bizivuga what type of reasoning is this and you say you are minister ambuliza kankoma otugaziwe tovaawo This time of the year is a time to share, be joyful, Bethlehem we care. Ekigambo tapire kyayogedde kiiki nti endiira kiiki endiira kukundika kiiki Let's make merry this festive season. Happy holidays from the Reham family. StarTimes efayo kuuma obulamu bwo weewala okutindiga ennyendo n'okuba mu bantu abangi kola oda yo weefunire StarTimes decoder flat screen TV ya inch 32 oba solar system oda yo tujja gikutuusa kume ng'era osanyusibwa channel za StarTimes eziyigiriza abaana ezinyumira abakyala n'eziriko amawulire amasu ag'ensi yonna bannange akaato kange mu kakubi kamalize pala tugende ejjinja gwe nange tulina okukola okuziyiza ensaasana ya coronavirus ekisooka weewala okwekwata ku mumwa ennyindo n'amaaso n'engalo encaafu buli kadde naaba n'amazzi amayonjo ne sabbuuni oba eddagala eritta obuwuka ekyokubiri weewala okukwata ku bintu ebikwatwako abantu abangi ekyokusatu ennyindo n'emimwa gyo gibikkeko bulungi ne tishu ng'okolola oba oyasibula oluvannyuma tishu giteeka awasaanidde obubaka buno bukutuusiddwako Bidco Uganda Limited abakozi ba White Star Magic Recharge Powder era ne tamano yasigadde sigenda kutambulanga nje bwe omulamuzi walagira olubuto luddenyo tumutende nti alina amaanyi essomero ly'obuteekamu lye B wandikutote mu Faiha Primary School ekyo abaana bagenda mu Faiha High School balina amasomo gonna ageetagisa ku mutengo gwa primary ne secondary ge masomero gokka agagenda okubangulira omwana wo gasangibwa Mpereere ku Nammere Road kati kyogenda emizo gye badanga nga mutimbula ngiveeko kaagenze mu masomero ga Faiha kiwadde House of Zaka and Waqf Uganda ky'ekitongole ekikuŋŋaanya n'okugaba zaka era nga kyatekebwawo amateeka ga Uganda. Bintu ki omuva zaka? Ebyobulunzi, ebyobulimi, nammwe abakolera omusaala. Osobola okusasula mu Tropical Bank, Kampala Road ku akaunti namba 00M22M269. Diamond Trust Bank oyinza okusasula ku akaunti namba 0M286998. Tegwe asasula mu ddoola oyinza okusasula ku 0M2869
870 Cairo Bank Kampala Road 0300 n'amatabi ga banka ezo wonna. Ate gwali ku Airtel nyiga *855# onyige yes londawo nannyini buyinza nannyini buyinza ajoge nnyo abantu genda mumaaso muwendo gw'ensimbi oyagala okusosola teekawo ekigambo sadaaka oba wakufu onyige pini namba yo olwo nno nga kiwedde ate gwalikwemujeni nyiga Airtel TV, entertainment on the go. Oh, Lorenzo, oh my God, Angie, what's going on? I'm such joy. No, Ramesh, you broke my heart. A lot happening in the palm of your hands. Get the best in Yugawood, Nollywood, Bollywood, Hollywood, cartoons, music, sports, and more. Airtel TV, a world of entertainment on your phone. No subscription fees. Download the app for free now from Google Play and App Store. Terms and conditions apply. Airtel, the smartphone network. Bye, Mama. Bye, Rosie. Oyo nno ye mwana wange omwagalwa Rose. Ye wamu n'abaana abalala bangi mu ggwanga bamativu tibajja kusoma bulungi. Omwami wange Moses okufaananako n'abalimi abalala teyeeraliikirira kubanga ebirime abitunda bulungi mu butale obw'enjawulo obuzimbiddwa. Newankubadde embuto zange ziba nzibu okuntwala mu ddwaliro e Mulago twaseeyeeya bulungi ku nguudo ennungi n'entwalibwa mu ddwaliro ly'abakyala eririna abakugu mu nsonga z'okuzaala. Ate n'omwana wange omuwere yayita bulungi mu nnaku olw'ebulamu ebirungi ekirungi bategeera baali bamukubiye kati yalolo ensure parliament first olw'okubeera kabamutwale akolera ono nannyini kaluhanga akolera bamafiya akolera nannyini buyinza akolera nannyini buyinza akolera babbi kaluhanga akolera babbi to fight for parliament nogitwala ewantu yabadde emotional nnyo I look at her passing orders ne bana bagambe nti mujjamu engoye parliament muzijjamu ngenda kabakubira waliwo n'akalala obwo bulya sente z'abantu ngenda kakubake kave mu kisiibo kajja kusanga akatabo kawe abasajja bonna bekayagalako bonna mwebali negye bakatwala kankakubeko kafaliiti kankakubeko bw'oba omumanyi ate nti sikubirwa ssimu ogenda kusoma birango buzanyi akagundi njagala onsomere kano otafiire yagambye nti bano babayita lino erinnya lya banyankole tumaze parliament tudde ku twegatte tulwanyise ekirwadde kya korona. Yes, tuli mu program y'aba people nze nyombimba kumudi nkwebaza nnyo munange atuwuliriza gy'osinzira okuba naffe mwami Katabire Yusuf okuviira high school e Kabowa nkubira Richard Obakambulabi n'abalala mwenna abatugoberera gye musinziira. Tumaliza akantu ka parliament anti nkugambye nti sipiika yes ababaka bamaze okuliyingira mu COVID-19 campaign as other they had been left out to cut us off obukatagazi shortage nange nasooka ne mulumba naye kasitabandaze gundi supplementary budget y'abano gye batutteyo nga yabubbi nabo kababbe nentunuli omwana ono bano ababiri ajoga ennyo nga babbye 5 billion era ntwe yapusa awagira baŋŋembu yabadde ku pologulamu emu n'awagira abaka ba parliament if they had stolen 5 billion 2 people within 2 days tebazirabo half of the 500 era omulamuzi kyatategeera this is the 10 billion is part of the 350 billion
you cannot eliminate one item. Kakati obulamuzi bwe bwonna bufu nannyini buyinza yakozesa ono gundi nabaga yakozesa oyo omuvubuka oyo nawe ate naye amuse yiye kukubye bo tebalaba kawulire nga kalaja kakube nga kalaja nakalaja. This gentleman, am I a gentleman for the first time? I'm a mad man. Mbakubira gurupu nanka kubye nenkazingazinga kati nkugamba mutani wa mirundi omuzanyisa nawandika akatabo kano 22nd July 2016 nkugamba this parliament, the future of parliament, this parliament is going to be more assertive, independent and independent. It is this independence that determines the election of the speaker. Secondly, the performance of Muhammad himself in his bid to become deputy speaker and those who spoke for him indicate that the opposition has a new strategy in order to achieve their objectives in parliament. It has dawned on them that instead of pursuing an isolation policy, they benefit more by collaborating with moderate members who are demanding for change. These moderate MPs have also realized that the public wants independent MPs who will not support whatever comes from the party. I have already pointed out that some of the issues paraded as party resolutions are from the underground government. That is gradually, the mafia is gradually eating up the government. Majority of these MPs are young, and their political careers likely to go beyond President Yoweri Museveni. They are also aware that once an MP loses her or his parliamentary seat, finds life outside Parliament difficult. Therefore, their future is more important than the party. They lost their party membership. For example, the Labour MPs lost the party membership, but retained it by public goodwill. MPs, its decision are not going to be decided on numbers. The determining factor is going to be money. The NRM chief whip will replace the party's treasurer. It is more likely that money will continue to grease the wheel up to the end of 2020 towards kakati nankabira buli bateeze ekiteeso kya Museveni mu parliament amusaba ssente. Kuluno Museveni yabajje mu balijjeewa ssente bazeegabidde. Tiki. Wanti waliwo abagenda mu kooti. Abatewali Yugasiya. Nga bagamba lwaki Museveni yajja n'asaba emergency powers mu parliament. Yes. Abo bonna bafu. Abo bafu. Never call with success. We have a principle. Akakasajja kagenda naye omusajja ono yakola ati alwana emyaka 7. Never allow your enemies to celebrate victory. Nze nali maze obbategeera ti we bajoogera abantu kasita oyo omukala kujooga ne bakujja mu kifo ne bakuwa peripheral togendayo. If working for government is very important, where does into your person who steals 5 billion work omukakolawo? We are just rendering a service. I can support Museveni outside the government. I've done it for 7 years. Siyinza kugendayo ng'omukoya andagidde. Ekyo tekiriyo. Museveni bino tabimanyi. Oli mukwano gwa Museveni. Tumuyambye ye yatuwagundi. Yeye alina byatakola. Jote yali polite. Politicians. Help doctors. Muchimanyi. If Uganda has performed well, because of 2 factors, 3 factors, the people of Uganda who listen to advice, the popularity of Museveni and his foresight, and the medical doctors. Medical doctors are going to be targeted bagenda kubabba mu Uganda. Nze sina mazina ewange nabo bagende bakole ku dola. Ntwe ya pusi ya somaji abba 5 billion. Omuko ya somaji abatwala sente. Nabanga badokita bagende okuzaga dio mutani wange yababuuza nti do you know what dokita yabuuza abaserikale wandike ne bamutwala. Do you know what it makes? Waliwo omusajja ntawanye gundi osi wegindi wekiwangala ayina baliratibuzi bange bwabalaba omanyi baliwo abajja ne baga nti